ebya MP Zaake byo si birungi. Ebya MP Zaake byo si birungi. MP Zaake akubiddwa. Abasajja b'SFC 7 beesuzizza mu parliament. MP Zaake Mityana Municipality. MP Zaake Francis Butebi akubiddwa Bubinyo. Abasajja abasuuziddwa mu parliament y'eggwanga Uganda. Oluvannyuma lw'okumanya mbuno parliament erimu abasajja abasuzeemu Zaake lukutte omuzindalo kyasoose okugamba nti awo waliwo abasajja abalina emmundu. Musiibye mutya mugamba mutya kansubire nti muli bulungi Abannayuganda. Olwaleero tunaku si lulungi ndowooza nga bwe mulubiraba. Olunaku si lulungi nga bwe mubiraba. Subscribe my YouTube channel, like nga tubawe bibadde mu parliament. Olunaku lugenze lutya parliament etudde etya, biki ebibaddewo, bitambudde bitya, bani abakubiddwa, tuwangudde, batukubye oba tuviiriddemu awo. Bibino wano tulaba tuzo birabe bitandise bitya bizze bitya okusobola okulaba. Subscribe my YouTube channel Olivia Katende, like nga following nga tambuza information. Olunaku lwaleero lwakedde nga tulina biiro egenda okuyita ey'okuba nti nno tuwaaye emmwanyi oba emmwanyi tugisigaza, tuwaaye emmwanyi oba emmwanyi tugisigaza. Twakedde nga abamemba beetegese bulungi nnyo bamemba ba parliament ne bayingira parliament. Abamu bamemba babayisiza manju tebasobodde kuyita miryango olw'ebigwa bitalaze, olw'okuba nti kwabaddewo okwekengera, olw'okuba kwabaddewo okutya nti singa abasajja bano bayingira ng'abantu balaba wayinza okubaawo okwekalakasa okw'amaanyi. Nga jo MP gundi bwe yatuyise n'atugamba one of the security operatives inside this house, the one who is behind where you seated, Madam Speaker, let him be subject to a security check. He has a gun. Let him be subject because, Madam Speaker, I'm worried about. Which one? The one behind, the gentleman. Which one? My bodyguard. I don't know your bodyguard, Madam Speaker, but it's a security personnel. Come on. Madam Speaker guided so well, you must listen in silence. We shall not accept being bullied here. Come on. Maintain silence. Madam Speaker. Wait. I want you to listen. Come and point for me the person. Show me the person. From there. Listen. I know the rules. Why do you send me there? Listen. Honorable Zaake. Listen to me. Honorable Zaake. There's a gun in the house. Madam Speaker, I beg, let the security official be subject to a check if he does not have a gun. First wait. Be calm. This is the sergeant at arms. This is the sergeant at arms. Sergeant at arms, can you check? Check. Remove your jacket. No, let him be checked. Remove your jacket. Honorable members, the sergeant at arms has checked and there is nothing. Yes, there is nothing. Can you sit? Can you sit? Can you sit? Can you sit? Honorable members,
Right Honorable Speaker, we did see you make remarks that seemed to prejudice a particular tribe. What we saw you say was, let's make sure these Baganda don't get the numbers. As we have said, this is not a matter of Buganda. Coffee has grown in different parts of the country. So I was very disappointed to see my leader, my speaker, make those remarks as if this is a battle against Buganda. And maybe government needs to clarify in bringing this bill, are you targeting Buganda and Baganda? I don't know. So, Right Honourable Speaker, I brought your attention to our laws, the Constitution, our rules of procedure regarding conflict of interest, which would see you decently recuse and excuse yourself from presiding over this matter, but also the tribal sentiments, Right Honourable Speaker, that we did hear you make, that have got to be addressed by yourself, perhaps beginning with an apology, and then we see how we take things from there. Thank you, Right Honourable Speaker. And I thank the Honourable colleagues for following the issues that I've raised very attentively. Thank you. Honourable members, I am happy that the law has raised an issue that I'm ready to respond to, and I will respond to it when I come to the issue of the coffee bill. I will give a very appropriate response to that when we come to the coffee bill. Bweti embeera y'omubaka wange MP Zaake Mityana Municipality bweto bweri oluvannyuma lw'okukubirwa abasajja ba SFC abasuze mu Parliament nga bwe twabategeezezza. Zaake akubiddwa Bubinyo era wuuyo atwaliddwa mu ddwaliro. Wuuyo ba MP banne basazeewo basooke bamutwale mu ogendereko Sami munani ne doctor ne lulume ate bakomyawo etanga ate mulwali mwagala mulekerani One of the security operatives inside this house, the one who is behind where you seated, Madam Speaker, let him be subject to a security check. He has a gun. Let him be subjected because, Madam Speaker, I'm worried about. Which one? The one behind, the gentleman. Which one? My bodyguard. I don't know your bodyguard, Madam Speaker, but it's a security personnel. Come on. Madam Speaker guided so well, you must listen in silence. We shall not accept being bullied here. Come on. Maintain silence. Madam Speaker. Wait. I want you to listen. Come and point for me the person. Show me the person. From there. Listen. I know the rules. Why do you send me there? Listen. Honorable Zaake. Listen to me. Honorable Zaake. There's a gun in the house. Madam Speaker, I beg, let the security official be subject to a check if he does not have a gun. First wait. Be calm. This is a sergeant at arms. This is a sergeant at arms. Sergeant at arms, can you check? Check. Remove your jacket. No, let him be checked. Remove your jacket. Honorable members, the sergeant at arms has checked, and there is nothing. Yes, there is nothing. Can you sit? Can you sit? Can you sit? Can you sit? Honorable members,
tuli bakulemerako nsonga eno. Museveni oswadde nnyo. Balese ba kifeesi ne babayingiza mu palamenti bakuba buli muntu yenna gwe basanze bayoola buyoozi bakifeesi bennyini ab'oku street betwali tulabye. Ekyo kye tuyita castrating eggwanga oba okuliraawa. Museveni alaaye eggwanga olunaku olwaleero bino bye mulaba. Emmwanyi nno gye twazze okulwanyirira kirabikira eragala watu nti akagejere k'okugisaanyawo n'okugibba ku bannansi Mwalimu Museveni ne gavumenti ye bajjidde mu giya yakozesa amagye. Palamenti yonna obwedde ejjudde SFC bakuba buli gwe basanze bayoola buli gwe basanze bannamawulire babagobyewo tewakyaliwo munnamawulire n'ogwo bonna babasibidde wabweru. Kaakati be baakayoola nabo twagala obbasabira nga tugenda oyigga gye baba tutekole tumanyi gwe bafulumya bamutwalawa. So tuli mu kaseera kakazigizigi mu palamenti olunaku olwaleero. Kazigizigi naye bannaffe basinga batutte ku kifuba abamu babambudde okugeza Aisha lwatamensioninga na kumensioninga bamututte bamwambudde kyannaku nnyo kikalo nnyo. Kawalya Bino biswaza Mwalimu Museveni oswadde n'abasajja bo embeera abantu gye bafuna omubaka wa palamenti ojjota n'omujja mu kirinale n'omutwala ng'olinga atwala omubiri w'enkoko. Kibi nnyo naye bannayuganda ensonga zino gye tuzibagamba nti nammwe muveeyo mulage obutali bumativu. Wenjogerera ababaka abasukka mu 12 bakwasiddwa nga babakwata nga babbi ba nkoko. Tubasaba mulage obutali bumativu ku nsonga eyo. Kino ekikoleddwa kiraga the highest level of impunity naye bannayuganda temulina kukkiriza bino biswaza. Emisimu gyensigaza kakati awo musomesa obadde ogamba ki? Tuli mu palamenti naye kaseera kakazigizigi abasajja bayoola omu ku omu mutulabe nga tebannatusaanyaawo. Abasajja bazze ne bakola buli kintu kya busiru. Bakutte buli muntu, bakutte abakazi, baleese obusajja bw'SFC tebuli mu uniform n'abakazi abatemu. Naye bino byonna gavumenti eyongera kuswala buswaze na kuweebuuka. Bamadafaka. Kakati musomesa obadde ogamba Ono Museveni akuna amatabala bikanga okuna makususse. Tosobola kukwata baana baba